omulambo gwa sale lwacho gukutte kakati nze bwe navuddeyo ne mbagamba nti sale ali nakasero mukawadi akamu kati muvuddeyo mukoze ekyobugwagwa gwagwa bwe mukoze mumanye ono omwana muwala ono ono omwana yamuwasa munyalwanda abeera kabale era nja kuyita muganda wange wano ababuulire bulungi eno embaga gye muleese yaliwo dda eno embaga gye muleese mwakedde ku makya ne mwetekesaayo abaki ne mwetekesaayo abasirikale Afande sale tukimanyi bulungi mukyala woyo Jovia sale mwayawukana naye dadda ono mwana ono mwamubbula mu linnya lya mama wa muli ko kundera Esther ono mwana kakati labe mwe njagala wano otunule otegere tunulire kifananyi kyono omuwala mu kirabe kifanana oye muwala wa sale Esther mumulabe kifananyi bwe kifanana kati ate lwaki bwe mulese kifananyi kya Afande Sale kifanana bwe kiti kubanga tugezaako kisika kiganye tugezaako kisika Afande Sale tafanaganangako bwatyo nammwe muleme kutulimba mulaba nti mwe mwensula mwe guno omulembe temujja kugusobola oba mwali musuubira nti ebintu bye tukola byakuzannya guno omulembe temu njagala oshyaringe vidiyo eno muleke obupeji bwababwabwe bubalimbalimba ene bine bintu byali byadda Afande Sale tafanana bwati Afande Sale Afande Sale gwe tumanyi wuno Afande Sale gwe tumanyi wuyo mumulaba ni bwabanga mulwadda ati Afande Sale tasobola kufanagana bwati fe Afande Sale gwe tumanyi wuyo wisegera kakati bwe muvuddeyo nemutuletera gundi nemutuletera video tezili kiria ebintu byemuleta byadda nnyo zino video zaali zadda zino video zadda ono mwana muwala mwamufumbi zadda Afande Sale n'abanga afumbiza muwala we nebitabeera ku NBS laba video zemuleese bulinaku mukimanyi nti nno mwe mukimanyi mwe musingo kuba evil ne wulira statement zemuwa wano zemwali mwogera wano wulira sijja kubona abo nana bano kubanga ekintu kyemukola guno omulembe gwe muliko I'm talking to you kojo mugezi I'm live era nakagambo kalaga wali nti ndi live tukimanyi muyina bu topic bungi nende musobola kutuka unta attackinga fetujja na mawulire olaba tubakoze sezenso bi mukoze ensobi temugenda kujikola ki eno damage control Afande Sale mujukire walinga muwala wafumbirwa nga muwala wafumbirwa noleta Afande Sale afanana bwati nga Afande Sale yaluzinze di weight bwati ate kifananyi mwe muyina kamera nungi mwe muyina amasimu amalungi mwe muyina internet nungi lwaki temuleta ebifananyi ebiri kiria kakati bwe mmusobola okuleta kino ekifananyi nga kiri kiria Mwema musobola okuleta ekifananyi kiri kiria bwe kiti. Nemuleta ekifananyi kiri. Mulabe n'omuwala musobola okumanya ki ekigenda maaso.
kakati chiri echa aluli lwachi chote chibadde kiria. Nama muti okufa bannange. Nze mbadde mulina kumanya bwe mukwata abaana b'abandi ne mubakuba abaana b'abandi ne mubasiba. Mbadde manyi namwe muti okufa. Nama muti okufa. Kakati mutegeere nti trapu yaffe mwagiguddemu. Salimu Saleh takyaliyo. Bw'abadde ali mulwadde muyi. Nze mbagambye Saleh bw'avaayo n'ayogera nga bwe njogera wano bwe nti. Nze nva ku internet. Bwe nti bwe namagamba ku musituuni. Saleh bw'ovaayo n'oyogera nga nze. Nva ku internet. Osegera. Ne mugano. Heya! Ne mufunga mufumbiza omuwala oyo omukyala Esther oyo gundi oyo Jovia aina mikwano gye bebe kulu teyandibaddeyo ne mubulwayo ne musician niye yenna why by coincidence wetwayo kyogedde wano ne mukyalenji nga amangu ago mubadde muyina kyemukola mubadde kyemuyina kyemukola kubanga nabagambye mu abali mu family ya Saleh bakwata musebe kubanga Saleh mweyo OWC Opalismanya gundi welese creation yeyo. Baba musale abadde yakwata sente za Museveni naziwa abantu Museveni baatamanyi. Kati Museveni ne muhozi badi ploinga abantu okubeera nga banoonya abantu abayina ebintu bya Saleh. Kati byebintu ebimu muyinza okubanga mubadde mwagala kutwala nyumba eyawa eye nyumba kwe mubadde. Kati muli mukutubuzaabuza mbunno ki? Ne wabulu wawo ne musician. Kama chitegele. Wama jehona lebo jowele senyo nyumbano jabbala bisanga. Katiba nange, echo, echintu, cha Afande Salebo enchivudeko. Bano be kozechi, be ya amanda mumbugo. Bagenzo, bumulabe bupeji wawebo na bupeji wawebo bagendo kuleta. Bagenda kuleta bifana nyibia Saleh. Mulete Saleh nga alabika. Bemulese Saleh yenaina mulete omusajja mbu akanula amaaso bwati. Mumanya Afande Saleh bwafaanana. Okitegeera? Bw'aba omulamu nze mbagambye aveeyo akole ki. Afande Saleh nga afumbiza omwana. It's a very important occasion. Tewachifutu kila bufutu kizibwe ekitege mikolo gye mulabye jali ja dadadadda ngenda kubayitira omuntu wanajaba nnyonnyole. Awunvuddewo. Njagala muntagingire omwami Yoweri Kaguta Museveni ne ba mafia banno. Njagala musembere wano. Omanyi baganda bange